n'afulumya. Kaakati ndowooza awo ebyammwe biweddeyo. Ebisigadde mwabisangamu balandiroodi okumanya baba bakambwe. Bw'oba ojja mu nju n'otasangamu balubu bw'ogigula oba ogenda ogirekamu. Baasi lino lyali dduuka amasago mwegali. Togamba nti obanja akujjako n'ekisumuluzo. Ekufulu gy'akozesa okugala enju. Ate mumale. Wuuyo. Saako ntawanya. Yesooko Richard oligino nemuzi. Kati noonya mupangisa. Totunule eno nga mpakira ebyange olaba nange situnayo ng'opakira ebibyo. Daba omusajja n'atandika okuzingako. Osanga balandiroodi abamu nga bagagga naye nga jjajja ebintu kubapangisa. Bw'oleeta kuuka akusabira sente ezipangisa zikubula abitwale. Ngeza ne sibisangayo ebintu byange. Talina lisiiti yabyo naye bibye. Ini Mukama Katonda. Musajja kigwe wampa okufumbirwa ono kuswala bwenti ku street z'omukaalo. Aswadde. Kumbe naye yerabidde aleka yanaababuza. Ayinza oba yanaababuza. Omulaba bw'atunulanga ekikola kya buza. Efirimu egenda maaso. Kakatuddeko ewaafande tipi. Afande tipi. Oyo tipi sebo kya mugaso nnyo. Tipi kya mugaso. Afande kya mugaso. Black Monkey. Kati afande Black Monkey anoonya ba kirimino suspect. I can see the street moreover are fine now. I cannot see any muziwa misanga around. Alipotinga, alikupatwa kumbe waliwo ali mukava. Kanga koleze mwalali. Labe engatto. Akawo gwe mwana gwe vaawisa buwunga bwo. Ate gwe omutwe okulinga ekinyeebwa. Ali ku bwana bwaba agenda okudira akawo k'enkoko. Ani ali ku nkoko wano. Awulida gwe jangu. Wapa nakimbia kuja. Jangu wano. Wanja afande. Mbade jaja nekoleza. Wekoleza oli mukwekalira. Leta tulawo wekoleza naki. Akaalo kabatabangufu. Laba afande Black Monkey. Gwe. Gana maladinga. Enimbanga bale centro. Toda mujigulayo. Sigambe. Afale mwana. Noli wata mwana wankwera mwana pafu zange mwana zona noze kamirira mwana. Afande. Kano kalo kabatabangufu. Kali genda okuddako eno. Nakugamba. Wano nzenze kayina manvuuli. Owulidde. Era gwe mwana gw'enkube badegenda kutta busi. Lindeze enviiri ngenda zisaamu n'ebikubo bya yero. Ogenda kubanga ye gwe musookebwa wa kuno. Wanje? Ali ku Nakabululu atawaanya. Takola munyonyi. Oyagala kola munyonyi? Nakabululu. Fulo mukaalo kabatabangufu ayagala kubeera stewardess wa munyonyi. Ayagala kolera munyonyi. Asomerera kolera munyonyi. Nze nabagamba abantu abamu basomera obwereere. Bw'oba ogenda ku ssomero sooka otunulira ebyafaayo byewammwe. Oyagala okugula emmotoka jjajjawo teyavugadde akagaali. Gundi. Kyobola ebintu ebimu Katonda abibamma agenderedde. Mwana gwe. Ogenda kola mu nnyonyi gwe neekwata. Kati Nakabululu bamuli bubi. Ono mbu yamanya ab'omunyonyi era ayogera juzi ne kondakita w'ennyonyi. Kati ngenda kulabira dereva waayo. Ekyo gwe neekwata. Omusuubi. Asuubiza muno mutwala mu nnyonyi. Talingizangako na mutanka y'ennyonyi. Wuuyo. Gwe kyoba olina okumanya ennyonyi nze mwetusula. Ngenda kuwa omutima ogutaliiko ddongo. Gwe bamugumu. Bamugumu. Kati ekiriwo. Soka to recording omanyi mulembe gwa serefi. Efirimu egenda maaso. Okitegeera. Tufuneyo wano kagundi ka video. Indako katine katoyito. Egenda maaso.
amasa ako ngabo koze gira akasimu kaleso manyi mbamwe simu kano kanyo ng'osimayiringa nga erinyo kaliraga nga kibuno nga kasimu